Ekitongole kinnema nga kiyambibwako poliisi kisiibye Nabweru nga kiteeka alaama ku nnyumba ezirina okumenyebwa olw'okwesenza mu lutobazi lwa Lubigi. Obwedda balina maapu ebalaga olutobazi luno we luyita nga bwe kakutanda ng'ennyumba yeesangiddwa mu kibangirizi ky'olutobazi luno nga bakuwa ekipapula ekikusengula ko n'okuteeka alaama ku nnyumba. Era obwedda basooka kunnyonnyola bantu. Abamu embeera obwedda ebasukkako okukkakkana nga bazirise. Newankubadde abasinga obwedda babavuma tekiremesezza Nema kugenda mu maaso n'omulimu gwabwe. Bangi ku batuuze bano bategeezezza nga bwe bamaze emyaka n'ebisiibo mu kitundu kino. Nga mukugulawo wano tuwali mazzi nga tusimba lumonde, tusimba ebitooke, tukola buli kimu. Kati kwe kujja n'embeera wano ebbanga ddene mbadde mu from 1990 wendi wano. Abaana bange bonna mbazalidde wano. Abaweeyo akasente akatini bafune gye beeyongera. Obumanyi bw'amateeka bannaye bugenda kuba bungi. Kati tuli mu ntalo za bijambiya, ababbi bangi, abavubuka tuni omuvubuka oli bamenyedde akayumba ke. E Kampala bamukwata olw'omusolo kati ssaawa zino akole ki? Batubulidde ng'ebbanga eribaweereddwa bwe liri ettono ddala. Abantu waddeyo emyaka ng'ebiri omuntu n'otandika okunoonya obusente n'onoonya w'ogenda. Naye at this time omuntu ogenda kujja wa ssente. N'ezipangisa zennyini tuzirina, n'ez'okulya zennyini tuzirina. Ku mulundi guno n'amakampani tegataliziddwa okuli erya Prime Paint ne Sky Mattresses. Kitegeezeddwa ng'okumenya bwe kuyimiriddemu okutuusa ng'ennaku ezaaweereddwa abantu bano okusenguka ziweddeko. Asifa Nanvuma, agafeeyo ku Spark TV.